Ivan Mosas, emyaka 2 omusanvu, yasa muganda we Senda wa Daudi, emyaka 6 omusanvu, nomone Matovu Douglas, emyaka 3, wabatemiti bebiso, ente, vude kumugenzi, kulemesa muganda okutunda ekibanja, ekiweza yika 10, sente we chalo kino bali hamwe cha usi, agama tamulire, ngokufa ko mutuse bigamusanze mu nemiro. Kumirira, ebitemu obwabudde ku Daudi. Okusira kubatuze okutengana mu famire eno kwatandikira ku kitebe yata mukazi we olwokumulimisa okutunda ekibanja nga wabadde wakayita omwaka gumo noona ata muganda we bazze bakayanira ekibanja kino okuviira ddala emabega ate nga betta kuba taata waabwe yatta maama waabwe kakati n'abooluganda batasa okwetta ate basse n'omwana wa myaka 2 eyandibadde anoonyereza ani yatta kitaabo ani yatta taata waabwe yabadde akyali mutabiri 13 Benjamin Durete mede suse elitwalide muno mwana talira musango Daudi tebali muse bali so muntu omukuru omwana ne bamuleke buje buje mazime ritaina na musango nayo mwana na mulesa mwana adai na musango chi abakulemiza abalokuli lubega bazunu labachitade kuvuka basuse okwesibira galagala omuntu atamaze kubuza abuza bwongo okutemula kuyinza obutaba nnyo kwangu Neba nafe, banu usama futaba, teka mwe njaga, but nebi ntuwe bila la ngebi. Arade siwero, hajira madhano walugembe. Avumidi, avuka bagali bia mango. Neba nimiru kwe kulira. Na yechi tuchivinyo, ila njaga lebi tubi no bikome. Ubulambu waba antu kugenanga, mugenda mumala ubulambu waba antu. Mubintuwe bita tegerekeka, mubintuwe bio kwa agaro kufune bintuwe bita libia. Polisi ya chazange kule midu amo, SP wakuma papira, ezema chifawa kule duete mnesa bensiko, okutusate kudu kumisazi jabade kumye, na kuati wa. Eda wansi, yenda yona unawe wa kenyo, kwa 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 Olopata tuli mateka munga lira na wakubia kumkwata wakido kufunaniwa mateka So tupaka kasanti mwami ya mwami Ivan mwami Ivan mwesi gatumu ina mukomera tugenda kukola ekisobo katulabenga mateka gakulashi gamu kwasa nevi dala Florence Tumpende ya kusaki degulia mkula wakede TV